Okay. Okola chamanyi gwe kumide kula paja TV. Enge kula ya pewe soko subscribing wansao. Tuayongere yo maso. Subscribing, liking, commenting, sharing. Ne kujukiza nti gwe ya subscribing da okola chamanyi. Na watana wa kusubscribing kida wansao waliwe chigambo subscribe. Chakala ya red clicking eko o subscribing. Ama uli nganga na gaba gaka guwao amalunji. Obama bi. Obelengo ugafuna kubaserebo abali mugwanga Uganda. Ne obelene updates kumauli la gabaga ze mugwanga Uganda. Olwae lotu zenu mwami yonu Katongole Omutongole akola kubit ne kudelta TV. Katongole olwae lotu nakulelu asanyu. Jevude kao wetuviri demo yedi. Weekend yeyo demo yedi. Mwumba demo ye mikolo jengengeri nti. Ze mikolo. Esa wenu tuli mu bulwadde bwa coronavirus emikolo gye tegibadde gya amaanyi era gibadde gya certificate wedding era ife nga abalapa gya TV twabaddeyo butereve emikolo gino ne tugiraba Katongole Omutongole yavudde ku mudala gwa banonya yavudde ku mudala gwa banonya naye nga twamulabako emabegako eyo abadi yali ayagala omukyala gwe bayita Lady Titi Mwabatiti dabelo, ilaba ya gala na akasera umuchia loyo. Na ee nebita tambula burunji. Umuchia loyo, Lady Titi yoyo gumila mbipana. Mwibali baya gala ne, nebita tambula burunji. Romu kwano nebugu wao. Na ee, buli omu ya sigala atambu zobula mbwe. Yani Lady Titi yono, imabega kawe ila. Yasoka Katongole Omutongole okuva ku mudala gwa badibye era ye ne bamutwala naye olwalero Katongole Omutongole naye abalazeeko nti nechiche chisoboka era asobola okufuna omukyalo omulala Lady Titi yoyo mbifana nyawo bali mukwano ogwekimemete era ifana ebyafulumanga kumukumunga bali bonna niyo olwalero Katongole Omutongole amukubyeko ekibaati era amukubyeko emboko y'omwana omuwala Katongole bangi babadde bamubuuza ebibuuzo bibadde biyitingana nti lwaki tafuna mukyalo oluvannyuma lw'okwawukana ne Lady Titi ono naye olwaleero abaanukudde n'abalaga emboko y'omukyala ngeri ebifaananyi we mubiraba awo ffe twabaddeyo butereevu ng'abalapa gya TV era omukolo ne tuguweesa ekitiibwa era buli kimu ekyagenze mu maaso twakikutte era tukiyina gwe munnanga atanaba kusubscribinga subscribinga lapaja TV amawulire obere ng'ogafuna wonna w'oli obere ne updates ku mawulire ge tuba tukuleetera tugenda kwongera obbaweereza tugenda kwongera obbawa amawulire gonna ge muba mwetaaga naye nga leero mawulire ga ssanyu Katongole Omutongole ye ekiki ekiwedde avudde ku mudaala gwa banoonya Subscribing, liking, commenting. Mbagala nyo.